Eransalirako kibanja kuchanyuko. Kuzendi wa mama wangu. Omusajja nsubu gomutuuze w'ekinaawa ku luguudo lwe Nakawuka okwewola bw'atyo nga bw'agenda okusenkulirwa maama w'abaliraanwa be kivudde ku Nalukwago nga ye muwala w'omugenzi nnyini ttaka erikaayanirwa okumulangira nti alemedde mu maka ga nnyina mu kifo ky'okwetongola. Ndi wa mama wange. Kati kanzije wa nnyoko. Kangende woyo. Angama mwe. Sabo nzija kwa nnyoko. Nalukwago ne mwannyina Mukasa balumiriza Ttamale okwa mutabaniwe ewakazi mbewo enju ye Ttamale kyagamba nti omwana abadde azimbawo kiyungu. Emyaka atano matukuliwa atano mukaga nyingi. Nikuteka wakayungu yungu nga bwokala bakafaana si enyungu ejawo yama n'omwami yanyange kato. Nsubuga yasose kubuuza Mukasa ensonga lwaki alemesa omwana wa muganda wo okuzimba enju ekintu ekyatabudde Nalukwago n'ensubuga ne bamwambalira. Nsubuga bavudde ku baliraanwa be bagambye nti agenda kusengukira ewa bannyaabwe ate ayambalidde ddereeva w'omukyala Nakyanzi nga ono yakulira ebyobulamu mu ggombola y'ensangi n'amugamba nti ndaba naye talina w'asula nga n'emmotoka gy'abadde avuga siiye. Gwe emmotoka iyo nawe bakuyambye buyambye oli ddereeva kati weebase gijjawo oba oyina obuyinza gijjawo gisimbula oba iyo. Nakyanzi abaddaze okutawula enkayana zino ayimiriza Ttamale ne mutabani we okuzimba n'abagamba nti bamale ogonjola ensonga z'ewaka bagende uwe basaba olukusa olw'okuzimba. Kati wabeerawo enkayana nga bwe ziriwo kati tujja sooka tubayimiriza eddala tumale okumalawo enkayana n'olwoka bagende mu maaso ng'enkayana ziweddewo. Ndi bambala zaabwe Ssemakula ku Lwabukedde TV mu Kinaawa. Kasi mama wange mumanyi. Si ora tanzala nganako. Uba anzala anzalira wa.